atafe ebimu tusirikira bisirikirire ekyaletesa kamera nkiddamu mu dometro ya smack esomo ly'abalenzi kyali nti waliyo emize ejaliyo ne bateekamu kamera kati gwe kati kankubuli ng'oyogera ebyaddala ng'otunde mu kamera n'oba ne mannyuko solomu wayisima ayisima seba akyatambulira ddala musajja akyatambula neggwe yisima atambula ng'ekigaali kino ekya bayompitewo kino ekyabatoli kibasindika walabye gundi n'abakuba yakutaka zina okenibiesi n'akaza ebbali anti era jjabuza nnyo emabbali kuba saawa yona bagenda mukuba akalulu ye tubaddewa nindeba bamutwala mu kkooti omukyala naye avaayo ani yamututte ono ba ex bange bonna baafa nono omusajja banna bamuyitaani ba ex bange bonna baafa bangamba nzise bambi bindeeba nerinnya lye bawaana bindeeba nze nali mmanyi bindeeba mbu mundeeba nga mmanyiza oya mundeeba walabye gundi n'abakuba yakutaka zina okenibiesi n'akaza ebbali anti era jjabuza nnyo emabbali kuba saawa yona bagenda mukuba akalulu kazizibala atogamba babu iyi anedda anti nabo batuka ne balabanga tebasola kuwolereza bubbi kati gwe Joyce baagala akaunoka ddamu kati pozinga Museveni anachikola nge kayunga Museveni yajje kayunga bwati nagamba yagamba njogere statement ojijukale njogere sagalo setting nedda ndi kati njogere jayogera kuzirira bwino baga boli langirira omukutu gugu langirira akalulu ebisigadde tunabiraba nda kuba kutunuze na mubulungi bwino abere aza tunuze nze nda president Museveni president Museveni yatuka we mujeko president Museveni yatuka naga njakula basura nagamba namugamba nti langirira enare mute wangu langirira bisigadde tunabirabe enkera siwe kyali balangire we enare nga labayo okumanya baba akaluke kayunga prime minister yaliyo nono mukazi ayogeranga kadole simanyi yani ono bananga benare muyani oyo umuchala ayogeranga kano kadola so waliwo amusinga okwogera alina bwino we musinga nedda waliwo omukazi ayogeranga gwetowuli akaloboozi kalinga kadole erinnya ndyerabidde waliwo n'omukazi w'enaalemu ayogeranga kadole sinnantaba temutegeera naye bannange ono atalina nviiri singa mbadde mutegeere nandikuyambye bannange ono omukazi alina n'omwana we yo mwana we akola ki mu Bungereza omukazi ayogera kale nga kadoli bamutegedde kakati labayo bonna beegaana akaluka ekayunga buli yavaayo nga sibaddeyo naye nga twabalabye okitegedde kakati kiri bwe kiti na Joyce baagala ne bamala baddamu akaluka emiti yana walayi pozi nga binabanga ebyekayunga kulangirira otegedde kyemugamba yeggwe okimanyi tukyali awo ne katika nsoka malirize ekyegundi ekyessomero buule owa monitor yavudde yeti yayogedde nga wezeddemu nawandiika buule n'agamba ebifaananyi by'edimaster wa simaka betof mu kuwandiika bakwogera bituufu ne bagootinga bulungi nti buule buule nga ayina amaanyi tu atsimanyi abantu tuli bakoowu tu mu 2008 waaliwo omusango ogwo yes era wina agamba Kaihura yakibikkirira omusango gwaliyo ne fayiro namba n'agireeta abantu bakoowu twakoowa dda kati oyo omusajja addemu era nze nange onaalya lwakuba ng'oli gundi eyankubidde oyo ne ya senior 4 ate abaabimpa baali babulaza baakola nabo ne ngenda mu UNEB ne mbiconfirminga babulaza bonna bonna beta mwatamuddeyo edmaster ekyo kyongeddeko kyakina beta mwatamu edmaster si yeyina okufuuka edmaster w'essomero eryo si yeyayina abo kenya we yamala okufa eyayina okusikira eryo essomero ya simaka okuba edmaster teyali bulaza osegedde teyali bulaza kati oyo yajjanga acting nga acting teyaleeta obuzibu ate simu from above wino ali wano gwe wino ku wino kati ebifaananyi era nawulidde kati baddemu mu Catholic Church tesobola kwogera batandise kulwala ki Bishop Nankani batandise kulwala gw'olaba kuba ebyo ebifaananyi n'oddamu okutegeera
Owerelezeki. Oho pressure. Ato yogundi achaliwo yo demandster wachi twetch tuchimanyi. Ah. Echicha mutaddewo bariba above. Ne abagena kusura amasomero gaba katuliki. Amasomero gaba katuliki nalinda ba angu gashumba. Ngawoleleza. Babu waini. Babu tayagala jaya mwanawo. Gana amasomero ga tradition. Anko gashumba chino nchiddamu wano. Esomero liwa someseza mushira gashumba. By then aga masomero gali gacha ine bitiwa. Otele chengugamba. Gagacha ine yungu tununa mabali. Gagacha ine bitiwa. Yes, ganamili yango na masagali. Inze batu alomwana wange mbutu gena bagena mtu ikani ya wakatu. Ngendo tuka angabu benchi watu lako bunubudi ngabu wa umeya. Chia. Kate somero omwana wange baina trip bili. Agogo ngamba traditional. Oluwa somero na abate. Kati nguwe ku disclaimer. Olaba kakati gana masomero. Kati kakati kankumuli. Mumujere gana masomero. Gende seto. Olaba bana ba obi ne ba ogi. Bana baba kungu ba somera yo. Lwakubanga ganumuga wana. Sima nyi. Traditional. Kati damoyo gerenti wa somera antari. Tukone tutia. Abenta ya chatuwa manite wali yeri mkusamba mpira. Mbuntari. Jirie. Ntari. Habe mwiri baba ribafa. Ntare wa. Kakati temucha damutu wani ya masomero kwa traditional. Atafebi mtu sirikiri ya misirikiri. Chari tesa kamera nchidamu mudometro ya smack. Somori ya balenzi. Chari inti wali ye mize. Jari yo. Nebateka mu kamera. Chovola bobo eni yeja mu PTA. Na agama mumpe wino. Mumpe data. Koro unaku. Kwa kakalaamu ne wankubate kare kuto inaguni. Mwana asoma. Kakalaamu. Ojote mkesi yo mwana no jigula angatari iwo. No sanga mwenja ga no mwita mkirasuru. Yali liyaka gwari mjaja. Uliriza tofa hecho nechari neweba yali bomu. Walio inalinda mwana naja. No mga gula o kesi yo. Chitu. Kati ochimanyi ntinzeno narima njimu kusoka. Ti Solomon weja kusomero. Yali liyaka gwa majisile bulu. Bobu weni naba gamba. Kwa anti mwaja mdome tuengu mwana angatari imu. Yangambye mundage footage twalaba katami era bobwe inagamba bwe nabuze demand store nga waliwo lawyer wesomero deputy no ye demand sane bani ne muganda ga footage bubaleta akora ku camera kolo nagamba ku lunako olo footage camera za zivudde ku CCTV camera teziva ko na masanyaraze na generator ziva yako full time zibaita CCTV camera kakati okumanya Solomon, elanje nagambi abantu Solomon agenda becoming the youngest mayor wa Kampala. Actually, si Kampala, in the whole world. Why? Oyo mwana kastaya gambia chitawe ntonzija kusomero lino. Kati oyo mwana kati alimulutaro, fight. Yake tonzija wan. Kale njaga langu ile wan. Oyo mwana, mwe miaka eji amale senior six. Agenda tufuga. Nze atenze nakiliza walu abantu wagenda kumfuga nsanyuke. Kati Solomon nga abera mayor wa wano. Nganzama kwela likirira. Ako Kaye. Njitu badewa. Njitu badewa. Bamutu wala mkoto. Umuchala na yava ya. Ani ya mtute. Ono. Ba eksiba angibu na wafa. Hichi. Leono msanja wana. Mamitani. Ba eksiba angibu na wafa. Negwe. Kukwe panga kwa rape piku ya riko. Omusajja mutereko kana akantu akankana jango muyambe omutereka musoke kale kukwepanga kwa rape weringa what elise datu na bat panan omusajja mala ko ngamba nenzisa oh bangamba nzise bambi bindeba nerinya liba wana binde nze nali manyi bindeba mbumundeba ngamanyi zo ya mundeba Gubale ulitewe mtu kubaita vinde. Nedati, oli ya Raymond. Ne Raymond, ni mwaya galalibu. Lila mwaya galalibu. Anya gambi, li nyari yelio. Ale kusimanya, ale kubamba. Mkwati lekate eke wano. Ale kubamba ya tu. Toiteno, kwe kari. Toite, okay. Musaji ate, mtu sonyiwe. Musaji ate lezuwa na ya bada afaa, udida afaa koi. Anti katinze, togda yo. Musaji asoku muyambile kudalanga asika kari. Mtu sonyiwe wano, ne kamera ziri wano. Na basajja abamanyi musajja kati musajja uliyo mulaba erinya lya ina soko lyatulu Zanero kati ba oliyo anti kati labayo
Katuru zanero ne waimiria bwati ne bagamba nti no muwalao boka kwa yagala zanero so kufiga yazemu ne bakwatagana lezi tetsoka anti kakati labayo kati olaba akwatagane babu Kenya olwa mokwatagane zanero eri amanya bukema gali galinga akakulembera kusabira kwechika bugaya zanero alinga mu Italy banka oyagambani zanero aje Nega jori mu Kenya gola bakwa basunga bulida chika alinga yakirake empoze chika. Yeba kola bata nitse tunda moto kao. Babe ani akuri anti beba kubaganya. O yakagura wali mu ghetto na yayogerera wasiba umbisati bi. Toza jaswala. Yabwa mu ghetto wali nalaba. Asoro kwa baleta walala ne wali obuyumba we bangamba. Ne bulida chika goma nyi kadi ezi bakuba. Zimba muyenga, zimba bunga, munyonyo ebyo bakanga kanga. Nyina purati 10. Ebyo tomanya benale mu bakubaganya. Anti bwafu bwaba lumanyo kuva kumukurembeze wa. Tugenda kuba ex bange bonna bafana isi mutegedde. Omwala mbade maye Sophie omuchara. Ex Sophie. Yani. Yes Sophie. No nze kwa mmanyi oli. Natunuli omuwala bwati ngaze. Ne mpulire nakunge nkutte. Ne ngamba rape. Omanyi waliwo omuwala avayo ne bagamba twamfunisiza olubuto. Nojiro kwekwe kamupitira tuli. Tola nti pitira tuli ziba mweso. Omanyi twali keye toro. Toro nga tunonywa kalu. Ono musajja akulembera abeenare. Okuronda kwe nare mye tango doi nagamba babu I cannot come here twali ne bagundi abo nenga ine kale musajja amanyira eno ngatuli no ku kitebe ku district nenga toilet za district ziringa obanku gambe ziringa olabo mwala gwe na chivu ngatuli za district za nkoma mbujagana Bob Wayne boya jeri bona na bantu bayo bamara kufuna 15,000 ku district Bob Wayne enkera weyaja baduka badda Bob Wayne ngene bafunye 5,000 kakati oyo agundi oyo bindeba walwekisajja natunulange toiza pitira tunize nkoma eranga gwebuza bwebuza oluyimba runo bwex bange bona bafa lwamuleka wa Restore ya gajine mesa jima libizaze kati mkuburi. Kukamuru, amureka wa. Walu wekisi wafu, tukayongo olivu nungi. Nunga rashite ya fa. Mukama atuala mula nya. Atuala marukodo. Ono mwana wa mureka wa. Sema mkazi weyafuna sede ya nyirira. Ani ya nyirira. Mabaila kuzino ya tele ya sema. Ifu kunyirira. Ani ya nyirira. Sema usofi. Kuzile tanu. Hey, milioni. Kaka kamera za mwezezi mulago. Ah, ya budese wana atirira sibu ya tiridi. Ya genze ko mujimu. Wamanyi nnu. Zinkuburi. Pozinga baba, ba mutaddeko makeup. Kakati ya tuli kumusonga za senti kati. Nga tusonga togele chini. Na kumiko noje ba musize ko makeup. Anko Kaye. Soko tunulao. Mbade, nalaba omukazi eh. Omanyi katika nkuburi ya chinchimu. Waluwa msajja, mwabasaburo kukupika. Kutengali ule ipiji ya tuwa ni ya biindeva. Ngosuru gamba biindeva, tasura kuweba kaku gunju. Ne, oyaga interview ni yuko mewa. Ne, ati, asin, kale, mayimu genane mwana wana abandu. Kati oraba, kati chiringanga zadi. Kati zadi na msa anga ya gada isima. Ha, sebo jaja yuchuli achaliku. Achaliku sebo mufewe kono mufako. Nekale nalisi manji nti kakalaamu. Nti wali waba antubo ya gali zentana. Kwa kakati zizali ni umaro musanga nga wewe utaishimu. Temu watu namba miaka jiejimu. Aba wewe tantanai. Kati kankuburi ngo yogele vya dalangu tunde mkame. Noba ne manyo kusoro muwa isima. Isima sewa chata ambuli na dala. Msajja chata ambula. Negwe. Yesi matambula nge chigali chine cha vaye mpiteo chine cha batoli chiba sindika. Olama nori didia gwarari ya nare mli alabi yenga maguru tegatu. Yesi maguru ketigenka nanga. Which is not bad. Chovola nze narimu gamba yesi ma. Lost the wasimba kuba disabled. Omayi baba londere li mugundi. Bajita electro college. Yes. Yesi ma njagala omutunze mukamera. Ojete abandu ba Uganda Byogere. Nga mbade maze interview katinga takulaba. Ogena kulaba ye muntu aina record aina embaliga nebitego mulundi obu atumalirize malirize sho kugamba che nze ati twabinayo nakwetu inoko okwogerere nze nakati atikati abantu bajja mujira atosora muteka kuzali ne wankubadde zali atomera nnyo atiste tumuzaye woli omumpiwe omutanzania gwasingo buwanvu
Yes, tuso amuta ya kuisima. Gwalela jie kwa muntu kugamba anga wa ya ukana yembo ya gala milioni satu. Ezo kula bilido mwana omwezi. Anti kati rapi. Bwe ya gala bindeva. Umanyiki akati la bayo. Rapi ya ila bila. Mti ono ya pika. Bindeva. Levo jatari. Chovola wa ubo wabila. Chachiche na gambia kubujingo. Oteka mwe mpaba yo. Bichibi yo ya gala. Kati omusango gwabo jingo gwachuse chobola omukazi bamukubye biru bamugayirete byapa kati omulamuzi agenda bikwata bwata byemvandimwe munne bu chigwe ogendo kabe kati we wali kati bamugobamu eno government waliwe misanga jimwe jigendo kudibwa mungeno government evuddeko kati ogumu kujja kubagoyo nalutswa kati ono bindeba yapika no rape pia pika bindeba ngawola berinya nze ngaye bindeba nalima chalu azingawola ba ndeba osegede na mupika kati omukazi natuka kati amuisezo satu ne aleku mukwano gwe aleku mukwano gwe balinga boluganda yatubusa yagamba rape omusajja gwolike eri mufumbo ebulaya genda yatubusa bufumbo bamane divorce omwana ina wino banne tomtunundi anyo oyo afa ina wino bamane divorce kwa ngamba sono ata guokola na ye. Nize ngamba ata mulala. Usegede. Katibamu manachi. Echoku vili chenja galo kugamba. Bindeba. Bwema mayo wama lukupika. Vakufe. Kati baluni wajipika. Osoro gamante ya vika. Katibindeba ba. Reipi ya mupika. Aina sente. Nize mulagiro kusa nasa. Baby sa nasa. Ngono nari kutivi. Nego mainti natuwa male bange ilio. Ngatuli ngaba siru. Gatulinda rape najja na bwala girevi ndeba se. Chivale. No, ya gamba nga, baby, mbipinga ako, ondagira okusacho. Kanga liku tibia yegira wati kati, mbori na mbipinga. Karepi naga, bane muziki zanzi, kili zanzi, senario kasa. Pena gatulinda barogi, gatulinda mkula rape. Otegede. Sabi na bebe. Munanga anti katipwe abakozi betuba nabo ya kusubira omwana bwabako ne channel jalaba ero ino tula obera no tuna bot nenda bebi janku nene ostegede nebe labyo omukazi ayise milioni 3 yes sir omanyi lwaki ayise 3 yategeera anti ule yakaba kuli ba mu 5 kata chali levo za kati naye yagala ku sente chovola kakati rape zakolera mizanyo ku tv zona bagenda zikunganyanga bazuwenga mujjawe Iki tichisoboka na alina. Hati bindeba agena mugamba go wampika. Jukira oli mufumbo eri. According to ale kuya tugamba oli mufumbo. Kakati agena muga adilo musala. Mufumbo abazungu abatala ba TV batategera kibina mu baso. Basajja banji bafumbo lwakwa mumutera nnyo kujirega wano gundi sami. Basajja banji lwakwa tebogera ngeri bafumbo bebakute sepichi nebigere. Kati oyo atuka neri natateka. Gomanyi lwacho musajja yali atadeko galubindi bwati. Mukwanja godera weko musajja akisinga ngatade ugalubindi wezi akisi okisinga chichupa debe bwati niyata yako galubindi butamula beri ya America erando za yada na mugambo liye ya wasizza abadata de ugalubindi si yenzi taka tubaliza tuleke de final channel akole bane nyalo kuogera ku anonga maliriza nenga oyo ekiri ku internal affairs kisusse ya wali collection center aluwa abakazi abasoma amanya bebagamba basoma abantu otuka eri basoma naye abantu tebawulira nzina tuse wali eri na mwenyini wade bambuse siba kuwa na mkuu anogwa ngija ku mesimini yadde muogezi wa internal affairs za ngamaze no jifuna na tasa butasa naye bogeranga ba wejeke chikwa Oganze nono kula kula nyakakala juzi wafuna driving permit. Emoto kai waliyo jiubanga gari yangu nyamuka. Tetulisaze nene. Nenda soko malirizeyo. Nenda bangamba omusajja mu Uganda na Dalawan. Wakula ganti no kati otegera driving permit. Pa case tajirina. Ndaga muntu case yategere nyo. Kana bajifuna. Ati kati nje nkugambi kati obaku level ya case ngatobina ere kati obaye je ko kutegera. Nika kati kezi kasaba ni passport kati afugira ku card ye ni BS jaragayo amu kezi ndakobali mu mozamu South Africa era kuzamweza biri musambu
Hey. Lydia Jasmine ajia umrandi bago kuingira randi bisatu randi bitani randi ya kumitani. Atewe tu vau. Na, waluwa msajja gundi. Ha, ne. Ice, msajja wange. Ice promoter. Ice. Aneta Frigo. Owe South Africa. Aneta Frigo live. Atake na muta. Ice International. Aneta Frigo mkwano gwange nyo. Elanze no, eno tripo ya wadeko baguni. Ne, yasu mizo kuntu wala. Aja kutu wala, lala tu wala seguya. Ya tute seguya kuruno. Hey, na mkola ko program ya dachi kabiri. Kula matala segu ya dachikezo mbili. Kwa mta demu tiketi ya what about Gwaina radio kaka, Gwaina channel segu ya inavichi. Dachikezo ya mwende dachika mbili. Nenga msasulite ya tiketi nachi. Aja kutwala Afrigo band bane YouTube Muridia Jasmine Afrigo band Eja. ISP Eja Egenda kuwa live. Ata Egenda soka band ya Uganda kuimbi lako mbazungu. Asoka batu wala Muguni Cape Town. Cape Town ayo katewa wa gangu. Ne sawa yona sawa yona. Umaika sicha alanga jenta ambula. Sawa na awo mugezo mwote geranti eyo nacha alanga ja gena na henge Lydia ja na eligwe uyo mchariwo yani atwala DJ Jazmi Send Powers Cash Madam katika Cash Madam Send Powers katirwacho tuleka one Lydia Jazmi ntola banti no feto andi badde tumwaniriza igwe bato yogera ngo ogenda akume wamma